badeki wo gaina Omwana wange yagenze mu juma naandika ne taata we ne tugenda n'atulekawo n'agamba agenze mu juma kusaala. Bwe yagenze okusaala ne mbeera awo ne ntunuulira omwana simulaba. Kati omwana we yamaze ebbanga ne buziba ne ntuma banne abato mugende eyo tebaamulabye. Ne nsulanga nga mu baasuze mu bamaama be. Bamaama be bagenze okujja mukase nakigudde nti tetunnamulabako. Mukase eto tetunnamulabako kati ngenze okufuna amawulire. Nga mama wo oli omulala jowe nti ya mti nga gamba omwana yaze wange sawa nyeze ekiro zigenda mu ttaanu nti bantu te busoga iri kamonkoli omusajja yantutte naye nga ntwalidde basajja n'ansuula ne yabadde amututte ku musaddaaka tekyabadde kyaki kya basajja nabadde ngenda kusaala malibuna n'asingana ku muziki tinankowaka nankalula nsingane kunaye ne ntuuka eyo ne mugamba saagala Nanti walang papa nih mungkin sudah ayo nanti ekiru punya tuh sisa wasawanya, sisa ekiru. Ini kan ini sudah aku aja, si aku aku mau musa. Nanti udah besok gaji, kamu mau kodi? Itu apa deh? Wah galah bantu bahasa daka bantu kiraba. Oh ini saja cuci ada cuci tebal nama musa daka. Kubanga, sehingga ada mutu hari demo nanti, kamu tuh hari musa jawab di bawah mukul. Nayo luar erorun, ekiru saja. Kusala kwa mwana mtu alabi kawasa wa baganda ba mugani. Nefe chituaga, tuwade tuwaga la batifuru mwe. Nze nganze, nantongo nchukwate nsoke nchukube mwama liwa. Omusajja oba mugo, omusajja oyo alatuwe mwana abendi kumuwuya. Omusajja oyo omusawo omuganda musamize. Omusajja oyo medi simanyi bikoze bityo. Era omusajja omulogo kungwa, amanyi n'okusaddaako obukoko obuto obudugavu. Biki mbu yeeyita musawo yeeyita bamukwatako. Omusajja oyo. Kanoche watu yambe bagambe bawe bagagga baina amataka biki naye yasomba batabanywe nabaleta kuno ne batemeke ekibira bakimazeewo yetakonde bwako kati sawa zinakute bana baffe kugenda kusaddaka era nga tule kwa musajja bwato kukyalo batudukire batu yambe kulo musajja oyo neji yava busoka batu yambe bashimwa omuntu wa watu banje bakola ki fetu mugobye tumukoye kukyakute kukyabana tumugobye mitije meza jo katwa jimulekera Ne kucho mwana wo mulubutono. Aa. Nino mutuze wa mita Muhammad yabavu soga mutuze ya bie unakuwejo omwana wa Isa katerega omwala wa miaka 16 na amubba na amutwala paka busoga. Buya mutute paka busoga na kigamba buya mutute wabadde wa masabo. Kakati omwana ono kugamba miaka 16 na ye okutegeera ku kuntono. Kuko wezita kwa kagana. Kati abatuuze bagamba nti ndo yabda mubbe kumutwala ku musaddaaka naye oba mutuuze nga balaba nti waya atezikola bulungi natandika okumunyirira nyimirwa ku basajja nti kankuwa omusajja omwana agana kankuwa ono n'akola ki n'agaana oluvannyuma lwa byonna yakomeza omwana oyo kusawa nyeezi ekiro n'amusuula ku luguudo ewaali mansi kati omwana atambula n'agende wa mama we wali ewa Muhammad wali kati kumakya mama wake najja n'omwana Basanga Muhammad nga atudde paka mama w'omuto amutte paka mama w'omukulu tuuka eyo namuza gye yasuze n'agamba Muhammad yanzibye n'antwala paka wa paka Busoga bagenze okujja wano Muhammad n'asooka yeekweka Muhammad Kikayire yatutte omwana w'omuntu nga tamusabye n'amutwala gye yamututte nange gye simanyi ate oluvannyuma lwa byonna omwana ate n'amukomyawo ekiro atera n'amuleka nga tamutuusizza n'amuleka eyo gye yamulese kati olw'ensonga eyo ensonga ezo bwe ziguddewo wabaawo oweresa aziyingiddemu omwana ne bamuweereza ku poliisi ne nannyini yennyini wamakola kikolobero ekyo ne bamukwata naye nga nze ssentebe w'ekyalo kino nvumirira ekikolwa ekyo omusajja kye yakoze ekyokubiri tin'abantu abaatuukibwako ensonga zaabwe zennyini obutatuuka kujja ku nsonga ezo butereevu kujja kuzigira ki kuzinnyonnyola siri mu mativu ku nsonga ezo abantu okubeera ngeri gye batambuzaamu ensonga zaabwe naye nga kikolwa nange sikikiriza era nkivumirira ne sikuvumirira yonna n'olwekyo eyo gyalaze amateeka ge gabagalamula